Polisi okukola ekikokoto kino kibireko bumanyi bw'amateeka obadde bweyongedde mu kitundu kino nga kigambibwa nti obadde bukolebwa abamu ku bakifeesi abadduka mu Kampala oluvannyuma lwa poliisi okubaggulako olutalo. Wakati mu kufuuza bakifeesi bano, poliisi egudde ku nfo n'ebiwonvu abantu bano mwe babadde beekukuma mu budde bw'emisana era ng'eno gye babadde bava mu budde bw'ekiro ne batandika okutigomya abatuuze. Ye yaduumidde ekikokoto kino RPC Ahmed Kimera ategeeza nti wabaddewo okweyongera ku bumenyi bw'amateeka mu disitulikiti ye MPG. Akati yeyo operation gyolabe era abo tubadde tubalina ku list, twakola intelligence amaanyi mbadde ngalina era nga gutwagala tumumanyi nakiki kyakola naye waabeera. Kati tetugenze bugenzi leero twakipulaninga dda ne disitulikiti committee kimanyi twakituulamu ne tukisanctioninga. Era kati wano ebadde implementation just kuteeka butesi muki munkola naye nga intelligence mbadde njirina yonna nagifuna bulungi nnyo. Kyovaolaba basajja bange mbayimbudde nga bamanyi kyebagenda okola nga bamanyi era kyovaolaba bakwase buli muntu gwe tusuubira nti yono gwe twagala. Emirimu gisajjaladde mu kibuga kino ekya MPG Town Council nga poliisi egobagana n'abakifeesi bano beesokodde mu bimu ku biwonvu n'obulikonda likonda obuli mu MPG Town Council. Abamu ku batuuze bawagidde ekikola kino poliisi kyekoze kyokka abalala ne bakiwakanya. Sinze saawa entuufu okukwatiramu abantu olw'ebbula ly'emirimu lyayinza okuba nga agenze n'afuna w'atuula oba w'abeera kutwaliza ku budde naye ngaate simumenyi w'amateeka oba nga simuddu naye kati bw'ogeri n'omukwata nga obadde tosoose na kulabula ekyo kiba kikolwa kibi nnyo nnyo nga poliisi bwekyereereze. Epoliisi yakoze bulungi ku nsonga eyo. Tuli basajja wano nze sikuba nga kumatatu sikuba nga kuki sinakikyamu kyonna kyenali nkozeeko naye ate nange jjuzi ababbi bannumbagana mu nju ne bantwalira ebyange naye baali bagakunzita kakati n'olw'ensonga eyo nze mpagira nnyo ekikwekweta ekyo senga kiba kize mu mpidi muno nga buli lunaku oba luvannyuma lwa nnaku bbiri bajja ne batuyamba ku abo bakkondo. Mu mbeera eno poliisi egenze yaza buli kifo kyonna bakifeesi bano baadde basuubira okubeera era nga abamu basangiddwa mu bibanda bya firimu abalala nga bali mu bifo bya betting. Kutte 22 abali ba mairungi wansi ku mwala eyo babeerayo ne beekweka bakubirayo amatatu balirayo mairungi banyumi banjaga kakati ebintu ng'ebyo bitwagala okukomya mu kitundu muno. Kulaba nti tubitulira ddala ku nfeete. Bo abakwatiddwa mu kikokoto kino bategeezezza nti poliisi ebakwatidde mu biseera bikyamu kubanga badde mu biseera byabwe b'eddembe. Bo abakwate bakuumirwa ku poliisi ey'MPG era nga basuubira okutwala mu kkooti bavunaanibwe nga poliisi emaze okubanoonyerezaako.